Wiikendi eno ku Delta TV. And I will love you from Monday up to Sunday. Yeah. Let the rhythm play your heart nga twesanze, baby. Music I be play. For you and me. Abo ye mwami n'omukyala Mukuve Kalemire, omukyala bamuyita Sibera Galiwangu. Bwe badde beeyimbira akayimba akalungi ako, naye nga tulina n'okwanjula okwabannaffe ababeera ebweru. Omwami ye Peter Luyima Semakula, naye yaweereza mukyala w'akayimba ke, akayimba akalungi. Kayimba mutuufu, ayagala nnyo akayimba ka Rema kebayira akajuyisibwa mu mangu. Kekanyirira kampisa enjo. Ate n'omukyala Peace Gloria Ddumba naye n'amuweereza. Hi babe. Muweereze flankis. Njagala okumwesa akayimba ka Rema Namakula aka Joyce Wamangu. Basibasumusa. Bwe tunaddayo ku mbaga, tugenda kulaba true definition of a black and beautiful lady. Yambadde gawuni ennungi ku reception, nayambala ne gawuni endala, nayambala ne changing dress. Decoration yabadde on point. Keeki ye, oh my God, nga kwoteeka amaaso n'okoma. Bannaaye bali their childhood friends, era batwidde n'engeri gye bakumimu omukwano gwabwe. He has a very big heart, too much love for me, too much love for everyone, basically. Sente zenina zimala ne baziba teziwera mutwalo. Ate bwe tunaddayo e Luzira, tukutuuseeko kye bayita esente ya muva Bulaaya, anti Peter ne Peace babeera mu America. Omanyi nti sente zeraze mu decoration, sente zeeraze mu birabo omwami bye yalese. Zibanga obwakatse wange. Sente ne zeeraga mu ngeri omugole omukyala gye yambadde, buli lugoye nga lwa bbeeyi, ate yanyumye nnyo. Byonna tubisa mu programu y'okwanjula n'embaga ku Sande eno, saa zigenda kubeera 11 paka 1, wano ku Delta TV. Tukole nange Sharita Mazima Wambu. Wagiddwa Capital Event Services. Tusange Mengo ku Kyendo House, Kabakanjagala Road, opposite ne Nantaweta. Essimu 07555 65 055.